Mukama nkwebaza, Mukama yeebazibwa abooluganda, weebale kusaba, weebale kusiiba. Mukama atuwadde ekisa, musumba mukyala wa Mukama. Ennaku z'omwezi leero tuwezezza mmeka? Mukama atuwadde ekisa mu kusaba kuno n'okusiiba, kubanga lwaki nkikubuuza? Nzijukira olunaku olusooka nga lumu nga tutandise okusaba n'okusiiba. Ntera nnyo okugamba nti oluusi nze okivuga obulungi ne kituuka nga n'okukitegera sikitegedde. Ngezaako kukulukutira mafuta ga Katonda. Leero mmeka? Leero 26 June. Leero 26 June. Twebaza Katonda mu byonna olw'otuwa ekisa. Omwezi guno ogwa June n'atuwa ekisa kye, era ne neebaza ne bonna abampuliriza abeewaddeyo mu kusaba n'okusiiba. Leero 26 tubuzaayo ennaku nnya kati kyenkana 3, kubanga ekisa kya Katonda kitubaddeko. Twebaza Katonda abayimiriddewo banaye Mukama, abawa omukisa abasumba baffe abafujimu, mwebale kuweereza. Sisobola kumenya mannya ga buli kinnoomu, naye Mukama atuwadde ekisa olw'obujulizi nze bwe kubokka. Muyebazibwe Mukama olw'abakyala ba Katonda, abasajja ba Katonda abawulidde ekigambo ate ne bafuuka bakozi ba kigambo. Ekyo nno ekitiibwa kikizza eri Mukama. Nsaba obabuuzeeko abantu ba Mukama, obeebazeeko okusaba n'okusiiba, kubanga ennaku ezisigaddeyo bwe busatu obwaliyo, nti Yesu yamala mu ntaana ennaku 3, nze mbalanga 3 ziri 4 naye olw'okusatu zigenze kaakati. Beebazeeko abakyala ba Mukama, tuli mu lockdown, abantu tebakola, abamu makanisa bagaggaddewo, baweereza mu kufuba okungi, entambula abamu entambula tebadde nzibu, data n'afuuka data abawuliza. Beebazeeko. Amannya gange van Peter Josephine Buyongo Muwanguzi, nzisaamu ekitiibwa musumba wange, weebale kutuweereza omwezi guno wamu ne basumba bannange. Mukama abongere omukisa ogw'amaanyi. Neebaza Mukama ku lw'obujulizi obulabisiddwa eri mwenna abantu ba Mukama, ate mu byonna neebaza Mukama ku lwammwe mwenna ababadde bali mu kusaba n'okusiiba. Mukama abongere omukisa, akibabalire mu linnya erya isoma na Katonda omulamu. Ennaku z'omwezi era 26 tuuza ennaku ntono tumalize okusaba n'okusiiba, naye mmanyi waliwo abantu Katonda bagenda okusanyusa. Wenna ali eyo abadde atuuliriza, abadde asaba, abadde yeewaayo, abadde yeegayirira tulobulamu bwe ne famire ye, awaddeyo saddaaka eno y'okusiiba, beera mugumu. Katonda waakumanyi, agenda kukuyimusa, agenda kukusanyusa, abalabe bo agenda bateeka wansi w'ebigere ebyo mu linnya erya isoma na Katonda omulamu. Mukama abongere omukisa ogw'amaanyi. Mukama abawa omukisa ogw'amaanyi. Neeyazizza nnyo mukyala wa Mukama, kubanga kino kya Bwakatonda. Tuzze tuyiga ebintu bingi, ng'ate abaweereza ba Mukama bayigirizibwa bayigiriza nabo ebintu bingi. Naye nze kye nasinga okwetoloolerako nti mu kusaba kuno emirundi egisinga Mukama yannumiriza okusaba kw'okulwana olutalo n'okuluwangula, engeri gye tuwangulamu olutalo olw'omwoyo. Amafuta ga Katonda n'ekisa kya Katonda kibaddewo. Mukama n'atuwa ekisa, Mukama n'atukola obulungi, era mu bintu bingi tuzze tubiyigirizibwako. Naye mpulira ekintu kimu waliwo kye nnakomako ndyoka enkyame, kuba nabagamba nti njabiddamu enkya bye tubadde tuyigirizaako. Naye twakoma ku kye bayita okulwanyisa eddogo lya kawuula. Kawuula nakomekkereza ng'amba nti ŋŋenda kusabira abantu kawuula baabadde atawaanya embaga zigenda kubaayo. Naye Omwoyo Mutukuvu nannumiriza okuyigiriza engeri gye tulwanamu eddogo, era kye mbadde nsomesaamu. Naye akawungezi ka leero njala kusabira bantu endagaano ze baatusibiramu ez'obulogo mu by'obufumbo. Obufumbo bwaffe ne basiba abaana obutafumbirwa, obutawasa, relationship gy'okwatako. Nawaako ku bujulizi ku mukyala wa Mukama eyampaako obujulizi nti yamala kufuna kirooto ng'ekintu kimuyingiramu bukyala ekkonkome. Funye abantu bangi abafunye ebirooto bwe bityo. Waliwo yangambye musota gwe gwayingira, mulala yagambye nti ekintu kyamuyingiramu. Waliwo ebirooto bingi nnyo nnyo. Ndabye nti ensonga z'obufumbo zo Mukama anaaba atuwadde ekisa gye tweyongera mu maaso, tujja kusomesaako kusomesa justi tu bya bufumbo, kubanga nkirabyemu ekintu kimu nti Mukama gy'atulonda atulonda wangi, atulonda tusibiddwa, atulonda twasuulibwawo, atulonda twalekebwawo, famire zaatukasuka, tetwakula na bazadde baffe, tetwalirwa. Waliwo abamu nga tebalereddwa, kale weewaawo nga Mukama akuwa ne
necha magelo cha kufuna mwami na yenga tewalele buwa tumanyi na bintuwa bitambuza mwofumbo atira nchilabia mkanisa ya Kristo abasinga mami mukama tuwe kisecha amanyi abana baka tondo abasana kuyambi wa nyo nyo abobu wala na abobu lenzo mlenzi tamanyi ntine waka ba umusajja abira unga wabufu nanyizi wanti balika nesente za wako ukuli balisa na abantu we waka bafa kuwakaba tuwa lobufu nanyizi we waka balisa wabufu kaba mba kulamba gana iti babimanyi bagala kukwasa na iti babimanyi abawala tebamanyi iti batike kilo umusajja na amu budabuda na amu fako katu inzo kweka ngango inzo kuingi na mumaka nononya umusajja oba yaliwa oba mchala yaliwa kwega mangabyo nobi ye unya na ye mukama tumwebaza watu tuwala wano tutanso gena nga tube kuliruwe bintu benji katinjala kusaba kujawe biziza indaganezi sibye zona mukama azijire odala na kuzinezi sigadeo waliwo okumu okumu oyu waliwo okubi kuliruwe okumu oyu nze mpulira woku siku okumu oyu katonda kwa mpuliza morimu bula mubu wange nebya magero bya agendo kula katonda agenda tagulule mitego atagulule mitego mpulira oku tagulule mitego nabade funo okole sewa ngandaba okole sewa kwenfuna nga ndaba nkulembedde abantu bangi nnyo naye nga waliwo wembatwalanga buli omu alinga atuuka ku kawunta okureceiving oba okufuna eyandibadde nga bolaba omusaala gwe nga buli omu aweebwa abasayininga cheka abafuna ebintu ebyamaanyi abagenda abakiryalinga empapula navudde mu kirooto ekyo ne mmanya nti mukama atwagala nafunye okukolesebwa era obwedda kikomyewo nakati infacti mbadde ne mukyala wange mu mmotoka ndowooza ne musumba babula ne mbagamba waliwo ekirooto kye nafunye ekyansanyudde nnyo naye nga sikyakijjukira naye nneebaza mukama nti kikomyewo nga tutandise essaala eno yandaze ekintu ekyo kyandaze ekintu ekyo nga ndaba abantu mbakulembedde bagenda okukwata okukwata ku byabwe bagenda okuweebwa ebyabwe nga ndaba buli muntu yenna twagenze tulinga abayongobera naye ng'ate okutuuka wali buli muntu ng'avaawo wassanyu naye nga buli omu ayina engeri gy'afunamu ekikye kubanga waliwo bantu babiri be nnalabyemu waliwo eyabadde babadde ba mirundi esatu waliwo eyabadde aweereddwa essente nga ndaba aziweereddwa ssente ne wabeerawo aweerwa nga ziraba z'omu dollars nga ndaba dollars akutte ne wabeerawo omulala nga ndaba ate babala bakiryalinga bipapula ng'ebyabwe bizito byakugenda kugulira mu masitoowa nga bolaba nti nno omuntu akiryalinga emmotoka ye omuntu akiryalinga konteyina omuntu akiryalinga emigugu egy'amaanyi kati mu byonna ampuliriza olwaleero nga tugenda okuyimusa essaala okusaba waliwo amafuta ag'enjawulo teweekubagiza teweekyawa tukugamba nti mukama yakuleka nze nina ekintu kimu kye ŋŋenda okuyimiramu ekiri mu timiseewo timiseewo ekyokubiri essuula emu bayibuli kye yagamba kye ŋŋenda okwetoloolerako okusaba okwaleero mpulira kusaba mpulira kukusabira ekyo nakiwulira nga sinnagenda kukusomesa nti engeri gye balwanamu olutalo lw'eddogo oluduwangula ne mpulira ekigambo ekyokusaba tukube ekkawuula waliwo omusajja wo gy'ali ng'agenda kufuuka namu kisa famili ajerabize n'obwavu waliwo omukyala gw'ogenda okuwasa ng'agenda kufuuka mukisa ajje n'omukisa obusibe buveewo bwonna obwasimbibwawo waliwo omwana w'oyo agenda okusukulumuka agenda okusumululwa agenda okufuuka omukisa famili ajerabize obulumi bwonna kati ŋŋenda kusaba bayibuli erina ekigambo kye ŋŋamba lwaki nkikola olwaleero ekiŋŋamba ekya mu timiseewo essula bbiri ekisooka essula bbiri olunya olusooka agamba atya First Timothy chapter 2 and verses 1. Kalo kusoka byonna mbabuulirira okwegayiranga n'okusabanga n'okutakabananga n'okwebazanga bikolebenga ku lw'abantu bonna. Okusabanga, okwegayiriranga, okutabakananga n'okwebazanga bikolebwenga ku lw'abantu bonna. Bebatya bebani lw'abakabaka n'abakulu bonna tulyoke tubeerenga n'obulamu obutereevu obw'emirembe mu kutya Katonda kwonna ne mu kwegendereza. Tubeere n'obulamu obutereevu ku lw'abakabaka, ku lw'abantu bonna. Ky'ova olaba nti wano kati siinaawo muntu nti mutadde wano mu maaso gange. Eno saddaaka tugenda giyimusa ku lw'abantu bonna. Abali e Wumaani mugenda kuba ng'okwatibwako. Abali e Jordaani ogenda kuba ng'okwatibwako. Abali e Dubai ogenda kukwatibwako. Saudi Arabia ogenda kukwatibwako. Abali kangambe abali iwe na mugenda kukwatibwako abali mu Australia mugenda kukwatibwako abali mu America ogenda kukwatibwako abali mu mwani USA ogenda kukwatibwako abali mu Bulaya mu Europe ogenda kukwatibwako abali mu Uganda wano ogenda kukwatibwako abali mu Africa ogenda kukwatibwako kubanga Bible yangambye nti temulekanga yo kusabanga
n'okwega yiryanga n'okutabakananga kulwabantu bonnate n'okwebaza nebaza mukama kulwobujulizo obutandise mugenda kuzimba amayumba nebaza mukama kulwokusumulwa kukaba kwakoze ogenda kuwasibwa ogenda kufumbirwa ogenda kuwasa mukama agenda kukolera ebyamagero ababadde bakuddukako amaka mukama agenda gatereza eddogolya yawula amakaago naye mukama agenda gakomyawo mulinnya lya mukama baaloga abaana bo basiri wale bonna naye abaana bo mukama agenda bafuula omukisa mulinnya lya mukama wagenda ngewamu waliwo omuntu gwempulira nga sinnasaba mukama akinnomereza wave ewammwe ng'okyayeeyo bonna ng'obakyaye era wagenda olayidde ekirayiro ekinene ennyo tesiridda wano balinziza nfudde naye mpulira nga mukama agamba ekintu ekisooka nga ngenda kusaba sonyiwa famire yo yakuyisa bubi nnyo teyakukwatako baakola ebintu bingi nnyo ku bulamu bwo bya bulogo yawula eddogo ne famire yo famire yo mukama agenda kukozzaayo ng'oli bujulizi sonyiwa famire yo wajichawa walaira wagamba wachi olifira mu mawanga naye nga tojirabaganye nayo naye mukama ayagala kweri ndabanga endogoyi Yesu we yajebagajja ne baalirira engoye ne baalirira emiti nga Yesu bamusinza bamulaba mukama ayagala kwebagajja akwolese famire ye wamwe erabe Kristo waliwo omukisa mukama gwagenda okuleeta obadde ojeggalidde mu mutima gwo naye mukama agamba gite gisumulula ekyo nkiwulira mu mutima gwange kati nga sinatandika kusa kubanga waliwo amafuta agagenda okukkira agagenda okukyusa ebintu byonna ogenda kusonyira ddala ate mu bantu emirundi egisinga b'osonyiwa mulimu muganda we eyakukolera ddala obubi ennyo naye njagala mukama akuwekisa ekyamaanyi musumulule ku mutima gwo wamwesonyiwa bwesonyiyi tewamusonyiwa mpulira ekigambo ekyo wamwesonyiwa bwesonyiyi so tewamusonyiwa naye mpulira ekisa kya Katonda kibadde kikutta omukisa gwo naye nessala ya leero egenda kuleeta omukisa ogw'amaanyi ntera nnyo okuba nti bwe mba ngenda okusaba ntera nnyo okukwata essaala tukozesa endagaano eyawamu okwatula Yesu ng'omulokozi waffe kubanga eno essaala ekujjira n'ayatula olwaleero obulokozi ng'obadde toli mulokola ebintu bigenda kukyokera ku ssaala eno nsaba weetegeke bulungi nyambe onziriremu ebigambo bino gamba ayi mukama olwaleero nzize mu maaso go nsaba onsonyiwe nsaba onsaasire abalabe bange ebibi byonna nze bye nakola nabo bye bankola mukamba basonyiwe nange onsonyiwe ne bazadde bange basonyiwe saidi ya maama saidi ya taata naawe mukama nsonyiwa bye nasobya maaso go ebibi byange n'obutali butuukirivu naaza n'omusaayi gwo era nkusaba ayi mukama ojja amannya gange mu kitabo eky'okufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu gwe mulokozi wange ekisiibo kino masekkati g'omwaka ennaku asatu leka zimbeerera omukisa obusibe bwonna n'endagaano zonna ze banteekako zinkutukeko olwaleero mu linnya lya Yesu nkwebazaayi mukama ŋŋenda kufuuka bujulizi ŋŋenda kutambula nga ndi wa mukisa okuva olwaleero mu linnya lya Yesu kankusabire tukwebaza mukama kubanga oyatudde Yesu nga ye mukama wa byonna mu bulamu obwo leka essaala gye ŋŋenda okusaba ereeta obujulizi ku bulamu obwo waliwo ebivaawo ebirwadde ebiwonyezebwa olwaleero kaakati endagaano ezibaddewo ezaakawuula zikutuka olwaleero kaakati obusibe bw'okugaanibwa bukutuka olwaleero kaakati n'endagaano zitasobodde kusomesaako ez'emagombe zonna endagaano zonna ez'amadiini ezaakusiba ng'olimu obuweereza bwa Katonda zikutuka olwaleero mukama kyenva nkusabira omukisa gwa Katonda tesaala nga ngisindika tekoma ku ggwe wekka naye erumbagane n'omwami we erumbagane n'omukyala wo n'abaana bo bonna ne famire yo n'emirimu gyo gyonna gifune okusomolwa mu linnya lya Yesu amiina katusabe tukwebaza mukama kubanga oli Katonda ayinsa byonna ng'ojjudde ekisa eky'amaanyi mukama oli Katonda ataggwaawo kubanga ekisa kyo weekiri mukama n'omukono gwo ogw'amaanyi mukama gulabisibwa leka amafuta go mukama gatuulewo nsabira omukyalo oyo abadde tayina mirembe nsabira omukyalo oyo abadde abuliddwako emirembe nsabira omusajja oyo abadde yeekyaye mukama ebirowoozo ebyokwetta nga bibadde bikutambulirako byagala okusiba buli kiseera ennaku zaffe zetubaddemu ez'okusaba n'okusiiba mukama leero ng'ennaku 26 tuyimirira olwaleero mukama n'omukono gwo ogw'amaanyi mukama n'amafuta go mukama n'ekisa kyo mukama
n'okwagala kwa mukama n'ekisakyo ekyamanyi mukama nsikiriza gy'oli mukama leka amafuta go galabisibwe n'omukono gwo ogw'amaanyi tunuulira omusajja oyo obulamu nga busobeddwa emirimu nga gyaggalibwawo n'amaka nga gafudde amalogo nga gayimiriddewo taata wange waliwo saddaaka nzimanyi baaziteekawo naye ongambye nze ku lw'okusabanga n'okwegayiriranga mukama ensobi eri abakyala ensobi eri abasajja ensobi eri abaana ab'obulenzi taata wange sonyira ddala mukyawandiikibwa kyo mukama tondagiddemu mukama nze nkowola amafuta g'omukama n'omukono gw'ogw'amaanyi wulira okusaba kwange wulira okusaba kwaffe mukama taata owulire ku lwa saddaaka gye tuwaddeyo enjala ng'eruma abantu nga tebakola naye ng'enjala ebadde eruma mukama taata taata wange kino tukikola mukama kubanga wakitulagiranga mukama twewengayo nti okutabakananga mukama nkusindanga tusinda maaso go tunuulira endagaano ezibadde zikyalina obulamu nga zeziyiza obujulizi bw'abaana ba Katonda olina kye wayogera olina kye wateesa kawuula kye baakola enkwaso ze baatwala baatwala ngoye baatwala bifaananyi mukama tunula olabe abamu baali mu bwenzi mukama ne babasibirwayo ne bababbako enviiri zaabwe ne bababbako engoye zaabwe baatwala bifaananyi ne babasiba obutawasa ne babasiba obutabafumirwa kubanga ekisakyo ekyamaanyi leka omukono gw'ogw'amaanyi n'omukono gw'ogw'amaanyi mukama n'ekisakyo mukama n'amafuta g'omukama okwagala kwa Katonda n'ekisakyo mukama taata wange ayinza byonna mukama leka okwagala kw'omukama kwe kuba kulabisibwa mukama lunaku olwaleero mukama okyusa ebintu mukama kyusa ebintu taata wange kyusa ebintu mukama nze ndagira kukyusa bintu kyoseza ddala ebintu kyosera ddala mukama kyusa amaka agabadde galogebwa waaliwo okwagala ng'okwagala kwavaawo waaliwo obuteesa okuteesa nga kwavaawo waaliwo obumu obumu nga bwavaawo waaliwo enkulaakulana nkulaakulana yavaawo kubanga namuzinda yalogebwawo kati kuyomba kwe kubaddewo okyawagana kwe kubaddewo naye amaanyi g'omukama nga wulira olwaleero mukama nga galabisibwa mukama kirooto kye wampadde mukama nga nkulembera ab'abantu mukama baaba n'ombayimusa mbaleeta gy'oli mukama babadde babuliddwako emirembe nkiwulira ddala mukama omukyala oyo abuliddwako emirembe mukyala talina mirembe abantu bakwegomba abantu nga bwe bakulaba bagakwesiimisa naye obadde tolina mirembe waliwo obulumi bw'olina buli buziba ddala buli buziba ddala obulumi obukubaddeko naye nsaba olwaleero Katonda agenda kukusanyusa Katonda agenda kukusanyusa nfuna kwolesebwa mukyala gwe mukama agenda kukusanyusa nabanga omuntu waawa omuntu kasupone k'omubisi gw'enjuki okuwoomera n'awulira obuwoomi nga bukkirira mukama agenda kunaaza ogenda kusanyusibwa amafuta ga Katonda omukono gwa mukama gulabisibwa olwaleero taata wange ayinza byonna walibaddewo ekintu ekitambulira ku bulamu obwo obadde otambula toyina mirembe ng'ebibuuzo birina mutima abantu bangi nga bagamba y'obadde otya mazima nga naawe tolina ansa ekirimu ggwe kya muwendo mungi waliwo amafuta ga Katonda agayimirira olwaleero okukituukiriza kyekibadde kireeta abalabe nga buliwo ogenda wonna osangawo entalo nga buliwo ogenda wonna osangawo ebikoziiza naye amafuta ga Katonda ku luno gakubotoza obadde onyoomebwa obadde ojogebwa tosiimibwako n'akamu naye mpulira ekisa kya mukama nga kiggulawo omulembe omupya omulembe gwa Katonda gulabisibwa kulamu obwo ogenda kuwangula mpulira amafuta ga buwanguzi n'omukono gwa Katonda ekisakyo mukama kirabisibwe mukama nsabira mukama abaana ba Katonda mukama badde basibiddwa nga baweereza mukama nga balabo basibiddwa waliwo ebyoto ebyabannabbi by'obulimba abawaayo saddaaka ne basaba ebisalasala ebisalasala ebibi ebisiisa okufuna kwabwe okukolesebwa kwabwe taata zemmaaso go nabo mbaggulirawo enzigi mukama taata wange abaalekebwawo ne basuulibwa mukama taata wange basuula olwaliro leka ekyosakyo ekyamaanyi kirabisibwe mukama wange omukono gwa Katonda gweyimusibwa mukama remasokotaya okuzikiriza abantu bo n'olunaku aero mukama zisazaamu zikolimira kitange okuvira ddala ku bikolwa byo zisumulako ekiyi kya Katonda obusungu bwa Katonda omuliro gwa Katonda byokyokuvira ddala ku bikolwa byo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu nebi
bigendo babye byo blambo abe mukama bisazamu nenda gano musaigo Yesu mulinyeri ayisoma nakatondo mlamu abantu ba mukama tabagenda kuweleza stan mulinyeri ayisoma nakatondo mlamu kabaka wabo kabaka atalemererwa nobufuzi bwo mukama kusaba bereri abantu bo ekitibwa kyo mukama kibatambe kwa mukama mulinyeri ayisoma nakatondo mlamu stan yo inama twero ulira kwano bantu ba mukama tabagenda kusamira tabagenda kuweleza mizina mizamba tabagenda kuganibwa tabagenda kuwangulwa bagenda kusoma abana bagenda kusoma bagenda kubera bamusa bizikali bagenda tsimba bagenda kutambula mawanga bagenda kukola bantu bakozi mulinyeri ayisoma nakatondo mlamu bagenda kuwasa bagenda kufumbirwa bagenda kuzala bagenda kubera bamukisa mulinyeri ayisoma nakatondo mlamu kubaka tonda gwetsinza mukama bagamba tuli babamukisa nabantu tune tuli bera bamusa edi abantu abadala mulinyeri ayisoma nakatondo mlamu noruna kwero kabaka wakaka kitange kukola gwanabirire chigambo cho noruna kwero mukama omuchare mufulo mukisa omusajje mufulo mukisa abana obafulo mukisa obufumbo bwabe mukama ali aba bafumbo mukama bafulo mukisa oyo mukama tata semwandu mufulo mukisa na mwandu mufulo mukisa ofani mufulo mukisa ali yatuliriza mulinyeri ayisoma nakatondo mlamu omukozi mufulo mukisa boss mufulo mukisa omuweleza mufulo mukisa mulinyeri ayisoma nakatondo mlamu abantu obafulo mukisa mulinyeri ayisoma nakatondo mlamu kubaka tonda gwetsinzoli mlamu toli mama rimbo jekere maka olikatonda sobola olikatonda tuwangusa olikatonda atandika ero olikatonda wenkomerero waliwa mafuta agenja ulo akayimirira olwalero mukama tata wange muli mutego gonna sadaka zeba wayo mukama ezomo saigwe benyonye ezomo saigwe besolo tunolira omuchalo yo empale yeje batwala akalega keke batwala nechefana nyicheche batwala mukama yali achali na muwala mukama nga taina la chamanyi weyatukogena monsonga tata wange ne basiba obufumbo bwe ne basiba nolozalo lwe mukama waliwo amanyi gwa mukama kawula nkwawula wo wabadojera mu kifananyi ekifananyi ky'ebisolo ekifananyi ky'abantu ab'enjawulo nga balumbagana okubuzaako emirembe abaana ba Katonda kale nkyokyo omulio nkizikiriza kubanga amanyi ga Katonda weegali mukama tata wange buli mukisa gwonna ogubadde gukutte mukama ne guziyiza abaana ba Katonda okukola obufumbo butukuvu mukama ekyo nno kale nkyokya nkizikiriza kubanga amanyi ga Katonda weegali tata wange ayinsebe na mukama ekibadde kyawamba ekitanda kyo ekibadde kyawamba nga figa yo ekyabadde kyawamba byote yo ng'omuntu bw'akutunuulira akulaba ofaanana bulala ng'ate naawe wakula bulala ekyo ekibadde kyakwambala nga kikufaananya bulala mu maaso g'abasajja mu maaso g'abakazi nekyokulagayo omuntu omulala kyokulaga ng'omubbe nekikulaga nga malaaya nekikulaga ng'owebisiraani nga muli musajja yenna akutuukako bw'akusisinkana akuyita wakikolimo kale nakyo nkikwambululako oli wamukyala wamukisa oli musajja wamukisa wabulamu obw'okubonaabona mbugaana mu linnya lya Yesu ng'amafuta ga Katonda mpulira ekisa kya Katonda ekitambulira ku bulamu obwo nkyogumiza ddala kyonna kye baalunga kyonna kye baatabula ebikola by'emiti emiddo gye baalunga emirandira gy'emiti ebikolo byonna bye baakabula eby'eddagala mukama ebyava mu ttale ne bye baakuula mu nnyanja nawe babiraamiriza oba baakozesa biwuka oba baakozesa misota ne bagikolanga saddaaka mukama oba binyonyi ne babikwata ebikambwe nsumulwa busungu bwa Katonda okyogera mu kigambo kyo tolisumulwa mukama muterekerewo lyo mukama ebyokulwanyisa ebipya nkowoola ebyokulwanyisa ebipya mukama bira bisube mukama okyogera mu kigambo kyo nti alituula mu ggulu alibasekerera mukama baneesiganga amagaali baneesiganga embalaasi baabo beesiga emmindi nga bazifuuwa baabo beesiga saddaaka nga baziwaayo abamu beesiga mukama taata ssente zaabwe okyogera mu Isaaya mukama nti olikuba kyonna ekibenyunuza n'ekikubanyweredde mukama n'olokola abaana b'omukama taata kubeera ddala mukama ekibadde kibeesuguza kyonna nga baloga abaana ba Katonda ekibeesuguza ekya ssente ekibeesuguza kyonna mukama saddaaka nga baziwaayo nze nnyima musaayi gwa Yesu gw'oyogerako mu Peetero nti tetulugulibwa na bintu biggwaawo zaabo ba ffeeza naye omusaayi gw'omwana gw'endiga taata musaayi gwa ndiga eyo olwaleero taata otegulure rimanjena jasibaiko fatha rezuko jama na rezuko rababa rwazekendekoje atandiko shekorabo waliwo omuntu mukama akusumulula baakulekawo ng'oli mwavu baakuvaako ng'oli mwavu naye ekyambalo ekyo nkiyusa ku bulamu obwo tewatondebwa ng'oli mwavu omukisa gwe baawanyi
wanyisa muwanyise mpulira omukisa gwe bawanyisa muwanyise mpulira omukisa gwe bawanyisa muwanyise tewatonde bwangu oli mwavu naye buli ababadde bakusindikiriza abantu bakuvaako kubanga waliwo ekyambalo ky'obuhafu ekyakwambazibwako mukama acyokya gwe guno omwezi mukama mwacyokera mpulira mukama ayokya n'erinnya lyakyo eribadde likutambulirako nti tolina ky'olina mukama mpulira acyokya rimanze ndeke zebaya mandiko fadha kolonshematika nkisa kya katonda kikugaggawaze ekisa kya katonda kikusumululire nkowola sente mu ngeri ez'enjawulo ogenda zikwatako mu shillingsi ogenda zikwatako mu dola ogenda zikwatako mu paundi ogenda zikwatako mu ngeri y'enjawulo mukama aleeta entuumu mu maaso go mukama aleeta entuumu mu maaso go baakulabanga ekivume naye amaanyi ga katonda gakyusa obulamu bwo ne famire y'ewammwe egenda kujjanga ekunoonya egenda kujjanga ekutegeera mpulira kigambo yaliko oluvannyuma ng'ekutegeera kati ebadde tekyakutegeera naye ekomyawo okukutegeera katonda akomyawo okukutegeera rimazda korya ekisa kya katonda nkusuulako omunagiro kati nkusuulako omunagiro ogukuvubayo gye baali baakusuulako ndabanga omuntu eyasuulibwa n'asuulibwako ebisanja ng'ali awo alinga awo atategeerekeka mpulira ekisa kya katonda kikujjawo wasibibwa kikujjawo wasenyezebwa rimandika sevaya ekisa kyo mukama leka kinywese mulamu bwo omukono gwa katonda leka gunyweze obulamu bwo omukisa gwo gukomawo gwali gwawanyisibwa gwali gwasibibwako ng'abantu bakudduka n'okudduka naye katonda ekisa kya katonda buli saddaaka gye bakuwereddeyo ekusibira mu mbeera ngisumululako omuliro ngisazaamu n'omusayi gwa yesu kulangirako omugisa obufumbo bwo bubeerewo embaga yeebeerewo omwami wajje omukyala wajje ebizinesi yejje rimaze didya rwekosekata romasakata mpulira omuntu okusabira mpulira omuntu okusalira waliwo ekintu ekitambulira ku bulamu obwo buli kkubo lyonna eryobadde otambuliramu bantu nga bwagamba nti gundi aliko olukisakisa obadde muntu walukisakisa naye omukisa gwo gugenda kubwatukira ddala omukisa gwo buli kintu kyonna ky'otuukamu naawe weewuunya oliko okukisa kya katonda ekitambuza obulamu bwo okujja mu mbeera mu vale gye wali osuuliddwa ndabanga yusufu gwe baali basudde mu bunnya n'atundibwa potifali n'amugula potifali bwe yamala okumugula n'atuuka paka we yatuuka ku bwakatikkiro mpulira ekisa ekitambula ku bulamu obwo abantu kye bayita olukisakisa lw'oyina lugenda kufuukira ddala ekisa kya katonda kikutunde kigenda kutunda mu bantu ab'amaanyi basajja ab'amaanyi mu mikwano egy'amaanyi mu bintu eby'amaanyi kulangirako omukisa gubeerewo olwaleero gubeerako omukisa mukama akugulewo ensigi ezireeta omukisa ogukutunda mu bifo ebinene mu bantu abanene si gwe ogenda okunoonya abantu be bagenda okukunoonyanga nangira ekitiibwa kya katonda n'obulungi bwa mukama bulabisibwe kulamu obwo baba mulinnya erya isomo n'akatonda omulamu kubanga gwe katonda affe taata tetulina katonda mulala n'azze abantu omukama batukuze n'omusaayi gwa yesu mulinnya erya isomo n'akatonda omulamu kubanga bwanunulirwa n'omukama n'omusaayi gw'omwana wa yesu kristo ogwo ogutaliiko obulemu n'olunaku lwa leero tewali kuteesako mbi kugenda kulaba mukisa eri abantu omukama kabaka wa bakabaka era n'ebikamo n'ebitogo tubiteegukula tubyokya mukama tubizikiza n'omuyogo bano bantu b'omukama batumiddwa erinnya lyo abo be wafiirira abo be walonda mukama abo be wamanya beba abantu omukama abali mutuulirala baba ne famiri zaabwe mukama tubanyika mu ssaigo tubanyweza n'omusaigo obufuzi bw'omukama tuyimiridde mu kusaba kwaffe ennaku zino 26 leka omukono gwo ogw'amaanyi mukama gwe kuba gulabisibwa ku bantu bano mulina mukama baweebwa omukisa n'ennyumba zaabwe abatalina ssente babeere ne ssente abatalina nsigo bafune ensigo abatalina saddaaka bawe saddaaka abatalina kyakwebaza bawe ekyokwebaza kubanga ennaku ezisigaddeyo wamala ennaku 3-5 n'ova mu bunnya mukama n'ofuuka muwanguzi bagenda kufuuka bawanguzi enessaala tuginyweza nganze omusajja wa katonda ne ku mukyala wa katonda leka mukama birabisibwe ku bulamu obwo ne ku baana bo abaana bo si baamawanga ga kusaasaana bagenda kubeera bamukisa mu linnya lya kitaffe omwana n'omwoyo mutukuvu mukama abawe omukisa mukama abasanyuse amiina mukama nkwebaza ku lw'ekisa kyo sigadde nga ndi omusumba Joseph Buyongo muwanguzi mukama abansanyusize tujja kweyongeza enkya tujja kutambula enkya ennaku ezisigaddeyo ne woba tolina saddaaka mukama agenda kukuwa saddaaka woba tolina kyakwebaza mukama agenda kukuwa ekyokwebaza saddaaka yo n'ekyokwebazaakyo birinnye mu maaso ga mukama ekyennaku
kwa satu mukama ba omukisa mukama.